baze jendi ne mpulira enjuyi zombi okusinzira kye mba mpulidde ne mbalungamya kubanga sinza ku sala gwa kawala nga sinawulira gwa kalenzi ate sinza ku sala gwa kalenzi nga n'ogwa kawala sinagulira kyagala nga bombi baze ne bambuulira ne ndaba obuzibu we buva ne mbalungamya ng'omuntu omukulu ku kyalo kyange kubanga ffe twagala mirembe mwana wange bino ebyembiranye bibisi bitu byagala twagala mirembe emirembe we giba gisinziira we tuba naffe tugwira ku saidi ereeta emirembe kuba omukyala yembadde naye ekiseera kyonna yakubuulira ku bizibu ebiriako omukyala yambuulira ku baana biraba ne mawulire luli olwasooka n'omunoonya omukyala ate munoonya ng'ali waka wonooka waffe n'ojja n'akunyonnyola yagamba ki yagamba nti baafuna ebbanja omwami n'agenda ebweru nga byali mu mawulire simanyi yali sasula simanyi bwe byagenda naye okuva olwo byasirika n'abeera ng'ali wano akola emirimu gye abafumbo w'amagezi ki nga w'okutabagana kati nga gwe abadde kikyapasoni waba omala ebbanga olowooza bino biyinza okuggwa biyinza okuggwa okusinga okubira alaasa eby'omu maka tebitotolwa ne batensa ne famire nange nabo benyini ng'ekyalo bagenze mu kkooti kati yero sekyasobola bwe biba mu kkooti tuba tetukyasobola just kulungamya mpozi mpolampola